Kuchari waswa Emmanuel, gabuli jo Facebook page waswa Emmanuel, kutubira. Gambachi omukulu Akram, okuva kutwahira Islamic Center. Mr. Akram, kwa goli otia sebo, jibari. Bano wakula, muwebali kusumisa abantu dini, online Islamic courses, kutumi the sebo. Kakati, abantu basinga obungi okufa kwa mzata kwa bakubye wala, era ne beewuunya nti muzaata kiki ekyamuse mu bwangu ddala. Enfa ya muzaata ebaddeko ebibuuzo bingi okuva ku Friday bwe twali ekibuli awo. Omwana awatuuka bakasuka omuliro bannange, abantu baawanda omuliro nga boogera ku nswa ya muzaata. Buli omu ayogera kino, buli omu ayogera kiri. Naye waliwo ripooti gye nfunye gye ntegeddeko okuva mu ddole bannaffe ba HK. Ripooti eno baagiwadde famire ya muzaata ne bagiwa ne Supreme Council ey'ekibuli. Kubanga bano bali responsible ku bulamu bwa muzaata n'ebirala ebyekuusaako ng'ebyo. Ekisoboka kya byonna, muzaata yatwalibwa, Sheikh Muzaata yatwalibwa mu ddwaliro amaze wiiki 2-3 nga obulwadde bwe bulinga obw'okusaagasaaga naye nga buli serious. Bano ekisoboka kya byonna batugambe nti mwami Muzaata yafudde obulwadde bwe bayita owaluyamira oba bwe muyita pneumonia. Obulwadde buno obubadde nga bukosa amawugwe ge. Kigambibwa nti amawugwe gaali gaafunako amabwa n'okuzimba. N'abeera nga airbags ze oba abanasansi ze bayita alveol nga nekyasobola okutereka bulungi mukka gumala, ekividdeko Muzaata okuba nga nakyasobola kussa. Airbags ze mu mawugwe zibadde nga nekyasobola okutereka bulungi mukka na mpewo. Era kino abadde nga atabuka mu ddwaliro enfunda ez'enjawulo n'atabuka neyamuteeka ku byuma ali nakera ng'ateredde ne babimuggyako n'addamu n'akyankala ne bamuzza ku byuma like that mpaka olunaku olw'okutaano lwe yalemereddwa okussa. Buli kimu ne bakikola ne kigaana okugenda okumaliza omusajja nasse omuka ogusembayo. Then ku mbeera ne ya pneumonia yegattibwako sukaali ne pressure, bino binabeera byongedde okuba nga bimukosa ne bimumala embirizi okutuuka lwafudde. Obumu ku abasawo baasooka kulowooza nti omukulu alina COVID-19 era ne bamuteeka mu kasenge eka ne bamwekebejja, kubanga omu ku bubonero bwa COVID ng'omuli okukaluriza omukusa bwe mu ku bubonero bwa pneumonia. Era mu kusooka balowooza nti COVID yamuluma ne basooka bamuteeka ku mabbali oba kipita isolation, basooka bamwekebejje paka lwe bakizudde nti Muzaata abadde talina COVID wabula abadde alina obuzibu bwa pneumonia oyo ng'amusumbuwa sigatamu pressure ne sukaali n'abeera nga takyapampinga bulungi musaayi mu mubiri ne mawugwe nga n'empewo teyingira kikola ki kimala. So kino kyekimuviddeko okubanga munnange afaayo. Ripooti entongole eva mu ddwaliro lya IHK gy'abadde ajjanjabibwa eraga kiki ekya Sheikh Muzaata. Bwe kibanga eddwaliro limaze okufulumya ripooti ng'eyo, then ebisigadde eba Mbozi kuba kunyumya mbunyumya bye muwulira boogera. Tuboogera ekigambo fe mani tubeerako kuno nga tubiwulira n'oyogera kino ne boogera kiri. After hearing all that, you get to know nti kati ebisigadde these are just stories. Abantu banyumyamu ne allegations n'abantu babeera balowooza kuba kati embeera mwe tuli general situation mu ggwanga mugira y'abantu b'omukugina kyakoze ki kyayagala na kyasanze. Naye obeera mwegendereza osooba tunaba kwogera kigambo ku bintu nga bino ate simanya Muzaata simanya kino bino bitera okwogera abantu osooka n'omanya gwayogera gwani oyogera mu capacity ki. Ebigambo byonna osobola okubimira oba n'osobola okubidefending abakukimyeko mumanye ennaku zino abantu bw'ogiragira mu disciplinary committee weri. Kale nze bwasoma nnyo.